Mpayo abantu basatu mu ggwanga Uganda b'omanyi abasinga omugaso b'otera owulira ku mawulire. President Museveni. President Museveni omu. Ne Bobi Wine. Ne Bobi Wine. Mpayo abantu basatu abasinga omugaso mu ggwanga b'otera olaba ku mawulire ng'ogamba singa baba tebaliiwo nga ggwe omuto eggwanga liba teritambula. Bobi Wine. Genda maaso. N'omulala Museveni. Beebo. Lwaki osoose Bobi Wine? Bobi Wine akola mulimu ki mu ggwanga? Sooka tuweeyo abantu basatu abanene mu ggwanga b'ogamba bwe baba tebaliiwo eggwanga teritambula. Bobi Wine. Bobi Wine munene mu ggwanga. Bw'aba taliiwo eggwanga teritambula. Terisobola tambula. Bali basomesa ku masomero ebyo by'oŋŋamba. Ye. Babasomesa ne bagamba Bobi Wine munene mu ggwanga. Munene mu ggwanga. Oba eyo curriculum bagibasomeseza waka? Eyo curriculum bagitusomeseza waka. Okay, omuntu omulala. Omuntu omulala. Gundi. Ani? Bamuyita Balimwezo. Balimwezo. Kale ngenda kuwa 1,500. Tuweeyo omugaso kubanga tugambye Bobi Wine, tuweeyo omugaso gwa Bobi Wine mu ggwanga gumu. 1,000 luno. Tuweeyo omugaso gumu ogwa Bobi Wine mu ggwanga kuba kati gwamuleese. Mwe mumbuulira nti akituuse. Agenda tuwa enkyukakyuka mu ggwanga singa aba ayiseemu. Akituuse? Kiddemu tuwulire. Agenda kukyusa enkyukakyuka mu ggwanga singa aba ayiseemu. Kale kale. Aba social media nabo bajja tuwa ente, katulinde, mulindako. Katulinde answer eveeyo ku abali ku TV n'abali ku social media, then nja komawo ne answer. Nja komawo ne sente. Kale kale. Mwena mwetaaga nkyukakyuka? Kale kwa. Bobi Wine, owekitiibwa Bobi Wine, nsaba sente zange. Kale.